Ezakara samayanzi kuiseke dachika nya ezencha una kunolaliro nkulamusa ko munange ne nkubaze sudo kwangu tusake ngale nchona kunolaliro wasuzotia kansubire una ku katonda abajeke diva abujeke divanga oli mulamu ngo oli bulungi afunya kusomozo kwenja ulo tukusasira ari mukakarizira njabule bali kuberanga otumbude ne BBS Terefayina yafe wakaba kwa Buganda program rutindo nze Peter atenye kujukiza osoro tugoberera ku mikutu jafe emiyunga bantu mikutu ajja social media ku Facebook ku mikutu gwa fogwa X ku Instagram saa kwenye kwa WhatsApp channel kweza hashtag BBS TV over hashtag BBS Rutindo. So lukula mantino gubedira intekate kezwira mu program ya feno, program enganzi. Tuli wano kumasengi lusundi lukwiranga tukusako empereza inu nga mwela yomulemi. Kujukiza utanulosa BTN no muntekateka emyaka omusanveja BBS tuwena kubeira uku club icon bitunde bie nansa negena kuba eguluwa omu utongole jangu tuwelebu mu kuingira kuja kubeira kwa wailele. Sawa kumi. Emirimu gya kuba gimaze okugulwawo n'olwekyo kikulu nnyo okulaba nti obukeza nkokola obinyika engatto tusobola okulaba nti tubeera bumu n'enteekateeka y'emyaka omusanvu gya BBS wali mbitundu ebyennansana awo ku club icon ate ku lwomukaaga tulina kuba n'empaka ez'akamalirizo egy'emipiira egy'amasaza gize gitambula okumala kaseera naye tutuuse ku luzannyo lw'akamalirizo olugenda okubeerawo ku lwomukaaga lwa ssabbiiti eno nga 28 wali mu kisaawe ky'ewankulukuku Bulemeezi bagenda kuba basamba Gomba ate batabani ba Pookino n'ab'ebuddu bajja kuba basamba nabe mawokuta mpira gujjo kusoka okufuna ko anakwate jo kusatu kusawa 5 ate kusawa mwenda ezo mutuntu tujja kufuna mpira gwa final anga Bulemeezi bubefukani banafe abegomba jango bereyo kuingira mutwalo gumu ne mitwale 2 tulabe ntino emipira gine ya masaza tulabe yagendo okubira nanta megwa bo mwaka guno 2 2 mu esatu ngenda kuzomeza 2 mu mwezi gwa 10 19 mu na Uganda yayaniriza company ya MTN Uganda nebanga etandise okubanga etusa empereza y'okuwuliziganya eri bannayuganda. MTN maze emyaka 25 mu Uganda era mu nteekateeka y'abantu bajja kuguza emyaka 25 MTN balina bingi batusosotoledde awanokulojo tulina bye twalabye ogatta ku bakyala abakyala abagala okuwa MTN business ba supplier ate era tulina ekintu ekipiira kuva mu MTN kyetuzze kusabukulula ndi n'abagenyi okuva mu MTN ndi n'omukyala Mildred Nsinda okuva mu MTN, omwami Ronnie Moses Lukanga okuva mu MTN Sako ne Jeff Kizito nga bano bavudde mu kampani ya MTN ejaguza emyaka 25 bayine tuli batusabukulu date amaaso tugajja ku Terefayina kamba sobe batulamuseko ate tugende mu mbozi ya feno yonna ku luno olwaliro. Webale nnyo Peter, nga bwabagambye amanya nze Mildred Nsinda, nina essanyu lingi nnyo okubeera wano era nesimye okuba ku lutimbe lwa BBS. Mwasuze mutya mwenna abalaba BBS leero, tuli wasanyufu era aba MTN bonna babaagala nnyo era babatumidde. Badatuwa ku momo? Bajja kuba wa ku momo. Yes, Roni. Yes, sir. Peter, tuyanze nnyo tuyanzege. Nga bunyanjudde amanyaze Moses Roni Lukanga, nga va mu kitongole ekikwasaganya ensonga z'aba customers. Ku MTN Uganda bakiyita ekya customer experience. Abasinga nno bakiyita customer service naye ffe twavaawo ku customer service. Temagala service abantu magala kufuna experience ba customer. Tuwa experience si service. Kikitufuula ab'enjawulo. Yesewo. Neyanziza nnyo omukulu Peter, erinnya lyange nze Kizito Geoffrey, nange ngavudde mu kitongole kya MTN, naye nze ndi ku side ya insurance. MTN gye yakuteerawo ng'omuntu wa bulijjo. Mwebale nnyo okuwagira MTN emyaka 25 banaye tuli basanyufu nnyo era tubaaniriza mwebale kulaba BBS Terefayina. Kale Mildred, emyaka 25 nga muli munsike muweereza musazeewo muddize abantu nteekateeka kijye mulina oba kipyaki kimuze okusaba okulona kuno olwaleero mu nteekateeka y'okulaba nti ffe abakozesa MTN emyaka 25 gino weewaawo tugiganyulwamu. Ekisooka nsooka okwebaza ba customer bonna abali ku MTN. MTN yatandika nga 2011 omwezi ogw'ekkumi 1998 gy'emyaka 25. Tusimanye ba customer bonna abali ku mpuliziganya MTN era tugamba nti buli customer ng'oli ku MTN oyina ekirabo kyo era tugamba nyigabunyeza essimu nyiga *10*25 onyege hash kati bonyege enambe kubulira ojja kufuna dakika ez'obwerere ojja kufuna deto w'obwerere osobola n'okufuna byombi tugamba nti buli customer nyege enamba oyina ekirabo kyo ekyokuba nti obadde ne MTN emyaka 25 nange eyaguze laini yange omwaka oguwedde neyagiguze eggulo kasiteberanga yafuuse nti eri active ekola nyiga star 10 star
25 hash onyege yes ekirabo kyo kijja kubeera omu tukeredde mu buwanguzi ffenna ffenna munnaffe abali ku MTN abalaba oba bakozesa MTN yes naye ate tulina bakasitoma betugamba nti bo bavumu abakkiririza mu MTN mu mwezi gwennyini gwe yagulawo mu gwekkumi 2019 tugamba nti abo bakasitoma abo tubasiimamu akensusso abamaze emyaka 25 naffe bakasitoma abo banjawulo nnyo bavumu balina omukwano balina obwesigwa nti batwesize bese ekitongole kya MTN okubaweereza emyaka 25 bakasitoma abo tugenda tuina mikwano jaffe MTN ne mikwano jaffe babayite partners tuina ebirabo ebiva mu MTN ne mikwano jaffe betugenda okubeera nga tukubira bakasitoma abo amasimu bakasitoma abo bali basukka mu bisatu bali bisatu kumpi ana abawezeza emyaka 25 kitegeeza bayi batandika okukozesa MTN mu gwekkumi nga yakatandika tugenda bakubira tubaleetere ekirabo ekyawamu buli kasitoma ajja kufuna ekirabo kye tugenda mumusanga gyali tujja mukubira ku namba eya kitongole ekya MTN emanyiddwa eri 0312120,000 essimu eyo bwekkubira tugenda kubuuza gy'oli tukubuulire tukusabe tukusinkane tukuwe ekirabo kyo ekiva mu MTN ne partners tulina mikwano gyaffe abatuyambyeko okufuna ebirabo bino bye tugenda okuwa bakasitoma ab'enjawulo mwe muli MTN mobile money awo manche kitegeeza kasatu ogera ku MTN mobile money kabaka sente liba toke kaliba toke tulina ba insurance ayo Uganda baina bye batuwadde tulina amasimu okuva mu banana phone world bakumikwano jaffe tulina ebyokunywa okuva mu nayo buweereza tulina n'amasimu n'ebirabo ebirala ebyenjawulo ebiri ebyenjawulo okola ni za MTN nga 13 n'embeera nazo nezitirika kuba byebyengedde kakendeko kangende ewa Ron Ron emyaka jabi emyaka 25 ja MTN tubulye ku nkola ya priority service ku neze mu service centers mungenze ntaniko kugira ba yusimanchi etegeza kya manchi lyao wewao nianza Peter era mu bufu bwe bumu mukujja guze emyaka 25 bannayuganda gye batwesize okubaweereza obuweereza bwaffe Peter bwesigama nnyo ku kwongera okukola ennongoosereza bulijjo mu butya bwe tuyinza okwongera okutereezaamu empereza zaffe eri bakasitomazi baffe ne ku mulundi guno era tekyawuseemu twongedde okwetegereza wawe tubadde tuyinza okuba nga tetunnatuuka bulungi mu buweereza bwaffe eri bakasitomazi baffe twongere okukola ki okulaba nga tutereezaamu so ku mulundi guno tutunuulidde nga ebbanga lye tumaze mu buweereza tulina bakasitomazi baffe oluusi be tubadde tetutaddeeko nnyo sira mu ngeri emu oba endala ojja kukikkiriza Peter nti tulina bakasitomazi abalina abeetaaga obuweereza obw'enkizo era ekyo kye tuyise mu lulimi olunnabuddo priority service mu bakasitoma ojja kutunuulira abantu nga bannaffe abalina obulemu mu ngeri emu oba endala ku mibiri oba oluusi oli atambulira ali mu kagaali oba akozesa muggo mu ngeri yonna abo bwe batyo tutunuulidde bakasitomazi baffe nga bamaama abakyala ab'embuto oba abakyala abajja gye tuli nga alina omwana kubanga empereza zaffe za muntu waki wa bulijjo alina okusimba layini oba bannaffe abakuze ng'emyaka gikoze eki gigenzegenze mu lulimi olufuutifuuti bye tuyinza okuyita ba senior citizen tukisanze nga kiba kya buli azaamaanyi abo bonna obatwala oba kuteeka mu ttuluba lyeritya lyerimu kati kye tuvudde tuteekawo obuweereza obw'enkizo eri ebiti by'abakasitomaz baffe abafaanana bwotya abo baabagwa mu bityo ebifaanana bwe bityo so mu ngabo oyogedde mu maduuka gaffe ag'enjawulo empereza eno tugenze tugitongoza nga tutaddewo emmeeza ey'enkizo nti singa kasitoma waffe yenagwa mu kimu mu biti ebyo ayingira mu dduuka lyaffe ye ate tajja kulinda mu bano mufe abakola ki
ngabwe gubadde kati ateye tujja n'otuula n'olinda omukadde w'olubuto alina omwana w'abaana omwana akaabo manya abaana bakowa mangu bote balinga ffe bantu bakulu so tugenze ne tukyetegeza nti awonawo wetagamu ennongosereza kyetuvadde tuteekawo emmeeza ey'enjawulo okuweereza ba customers bafa bagwa mu kiti mu biti ebifaanana bwe bityo ntambude ku kutunga muno enkola eyo njirabye mu service centers zimunazimu muina plan ki okurolling out oba bameka kati abakajifuna era n'ebintu bibira bagisubire di kubanga ekyamazima abantu babadde beetaaga empereze n'amukuza bulungi ngaba mu kino kugiteeka yesebo wetwogerera kati enteekateeka eno kati eri mu maduuka gaffe gawerera ddala 10 n'okusingira ddala gali mu bitundu bino eby'ekibuga au izozo service centers singa ezili mu kibuga zilina obuweereza obwo nembale twagitaddeyo ejinja twagitaddeyo atera nga tugenda kwongera okukola ki okujibunyisa amaduuka agaffe gonna okulaba nti tutuusa obuweereza obwenkizo eri ba customers baffe abenkizo mu biti ebyo saba nyongerezeeko katono waliwo ba customer baffe abayina obulemu bw'amaaso Abatalaba. Yes. Tutaddewo enkola tuyina service centers 10 zigenda kuba zibakolako nga bakozesa olulimi olw'obubonero. Abatawulira. Abatalaba nga tebalaba. Bakuyita kuwulira. Abatawulira olulimi olw'obubonero. The deaf. Yes. Mbadde saagala kireeta wentu naye the deaf. Kati tuyina aba staff abava mu section ya customer experience. Nga bwakugambye nti tuwa experience. Kati ba customer abo tuyina abantu abagenda baba nga bakolako nga bakozesa olulimi olw'obubonero service centers ezo 10 tujja batuziteekayo ku mitimbagano gyonna bazirabe era n'akabonero kabeerawo nti ku ezo service center tusobola okubuulira okwogera naawe mu lulimi olw'obubonero kale aho bennyini Mildred bayogedde ku bantu bali 3 ababadde ne MTN okuvanga yakatandika mu mwezi ogwasooka mu 1999 mulina nteekateeka ki otusonireko katono nnyo nteekateeka gye mulina nga gye mugenda okubanga mubasiima myaka 25 batambudde nammwe baguze ya time kuva ku lunaku olwasooka mpaka kati mugenda basiima mutya tuyina ekyetuyita etu mu Luganda olutuufu baliyita etu ekisooka kasitoma oyo already bwanyiga star 100 star 25 afuna ne tugamba tuyina ebirabo bye tukunganyiza okuva mu mikwano gyaffe tugenda kitwalanga kiri wamu nti buli kasitoma oyo bwamala ofuna wali aba momo kuba ba partner ne tumuwayo ne ka shopping voucher omuwendo ogwo guli ye kasitoma oyo yajja okugumanya ne twagala bantu bayingire ba kasitoma baffe kiro tujja kaba kale wati bali gudde olayini manyago kasitoma agenda kufuna etunga lina ka shopping voucher lili nao abamu amasimu abamu ebyokunywa abamu ebyabo biri omu byanja olukwegamba giri tu buli kasitoma ajja kubanga afuna Kale, olokuba MTN yasalawo isaze eddizza abantu emyaka 25 tuweyondoza omuntu omu omukwabo ebisatu mwana kiba kiguba mukisa munene nnyo ogutuweereddwa tusobola okutandikira wano tandikire wano omuntu agambye nti bannaye nange nabadde mu kusatu mwana abantu bategere nti tuli ogera bwogezi ngo ina line ya MTN ngo kakasa nti omaze ku MTN emyaka 25 nayo esimbyo giteke kumpi ebereko sawa zino kubanga tulina kutubira kati Wewao. So mukuru Peter ndoza tufuneyo customer omubabiri kwabo betuogerako oyo ye tumukole ki olunaku tumujimu tumusortingire yagendede kirabo ki oyo ya tumukange mu ngenjogera ina kuzino wegamba katogere ne mukuru Joseph Setuba ali sonde yomuko ba customers abavumo Mildred bayogeddeko abantu esiganga tewali na kwebuza ku muntu yenna alinanye Joseph Setuba nga Namba yeri noti musambu musambu sija jogera ku mukoto kobanga bayinzo abagezigezi bayinzo kunsokayo ne bagenda bamubuzabuza kanji nyige wano tumunonye tulabo mu kurusetu batuyinzo mufuna mami setu bokuve sonde tugenda kukubira kasimo kuva mu MTN emyaka 25 bakwebaza olokubira nga basala bube gate ko era enamba ya fentongole twagala okwongera gino ganya enamba yokka gye tukubira ku nga MTN ku nsonga zonna ziri official eri noti 3M2 12 noti era yeyo gye tukozeseza okubira mu kurusetu katusubire tumunamufuna
Mami Setuba kuwate simu. Mami, aha. Halo. Mami Setuba. Why? Sebo wasuze yotia. Jendi sebo. Mukama wange linya lyange nze Moses. Nkolera mu kitongole kya MTN Uganda era wensinzidde okukubira naye nga oli buterevu kumpewo. Mukama wange oli buterevu kumpewo za BBS Terefayina. Tukubidde okuva mu MTN Uganda. Moses! Joseph! Hello! Mami Setuba! Mami Setuba, oliomu kuba customers bafa aba wanga dena fe kumukutu gafo kwa MTN Uganda. Mchisera chino tuja guzeo kuweze emyaka 25 nga tuweereza bannayuganda. Era mu nteeka teeka ya feno tulinawo ebirabo eri ba customers abenkizo nga gwe. Aba tuwesizo kumale emyaka 25 tujagulize wamu fena sebo. Yensonga lwaki tukubidde sebo. Mami Setuba, wali waluwo olutimbe lwa TV otekeko BBS Terefayina. Wali waluwo TV otekeko BBS Terefayina olutimbe gagadde olabe nti bano siba fere. Wo sembere waluwo TV oina TV wali awo Mami Setuba. Iteka kwa BBS Terefayina uja kula baba MTN ya baku widenga baja guzemi ya kabili mwetano. Uli umku wantu beba saze oba simenga baja guzemi ya kabili mwetano. Uli nsonga nti wabiga tako mwezi guwe kumi mwaka kwa lukumu nenda chenda mwena. Mwumunana. Kati Mami Setuba, tujia kuba tukuongero kuno onyako tulagirile, tukuletele tulio okuva mufaba MTN Uganda. Nenga tuwaga luku simenyo, tuweyanze gobwe sigebo tutademu na okutambula na fe. Emyaka 25 si kitono. Kali, Mami Setuba isimo yoji saving abafiri walume kukubira eri 0312 12 000 isimo yokayoka itekedo kukubira nga wangu dokuva mu MTN. Isimo yoji saving bajja kuba bakubira ate bala bengi jiba kutusako ekirabo cho wangu denga bakweba zoro kubira ne MTN emyaka 25 jeba dewo kumaye yengo sebo. Kali, oyoyo Mami Setuba. Kangende ko ewa Jeff okuva mu MTN ayo. Yes, MTN ayo muli abantu bapata na babadde ne MTN emyaka gino 25 ngetambula. Kaka santi mubadde nabo kumale emyaka 7 we wao. Yes, MTN ayo chechi mudachikange mu bilere kola chero muntu omuntu akwesa MTN ayinza ganyulwa mu achi muntu katika ya ayo. Nja kusoko kwebaza MTN olwo okuteekawo enkola ene ya insurance. Ere emyaka 25 MTN jemaze nga ye twalaganya bana Uganda mu byempuliziganya ye namba emu ate yaluwoze eta wesobola okuddizaako bana Uganda. Jukira wali wolorate program ng'omuntu anyiga *141 n'afuna points. Kati MTN n'erabanga points tezijja kumala n'eteekawo insurance gye yatuma ayo. Ayo eno yajja mu mwaka gwa 2016. Era mu mwaka gwa 2016 twatandika n'enkola gye tuyita Recharge with Care. Recharge with Care ngetambulira ku nkola ya airtime. Atuuliriza nga aina laini ye ya MTN. Era w'obonyize ku laini yo n'onyiga *296#. Ojja kulabako ekigamba welcome to Ayo. Era ne bakutegeeza nti buli onooteekako airtime ojja kufuna insurance eyo. Insurance eno okujja ku airtime ng'omuntu asobologa nti mbawadde nusu 10, mbawadde 2, eyo yali insurance yo. Era MTN teyakoma oko neemanya nti abantu era bakozesa mobile money. MTN neteekawo insurance endala eya mobile money. Oli asobola okozesa airtime, omulala n'akozesa mobile money. Kuya mobile money, omuntu kwata akapeni oba kwata esimu yo. Kuba eno genda kozesa MTN merchant code. Era jukira merchant code eyo oba ogisasuza insurance. Era okyali muwanguzi mu myaka gina 25. Ogenda kugula insurance. Uno marogura insurance MTN inachejo kudiza ngokosa merchant code ye. Merchant code yeno jetuogera ko kunkola ya IOKA insurance. Ekola bweti nyiga *165#. Teka o namba *352555#. Gosobolo teka o muendo gonago ya gala okugula insurance. Wento wensobolo bagamba. Mubu futifuti. Omuntu asobola okugajira mu nkola ya insua oba compensation mujikolanga mfunye buzibu ki
insole sujima ya bizibu nti yes. Mwasasula zino sente malafuna kizibu chokuja okubanja mu MTN kakati olaba insurance eno abantu bokka abali wakati we miaka 18 paka ku miaka 25 gabaina line ya MTN insurance ene kuma bintu bisatu tugamba ndisinga gofunya akabenja ake chikacho na okay. Kaino kubanga kakusuzizako mu dwaliro lwachiri ekiro kimu okay. Singo bolwadde ekirwadde eke chikacho na kino okubanga kikusuzizaako mu ddwaliro lwakiri ebiro bibiri. Singa gw'ovambula mu bwensi eno gwe nannyini layini ya MTN ng'olinako insurance ya ayo. Aba famire yo tugenda bawaayo package y'amabugo. Ate amabugo ono si bubugo bugo. Omuntu taddizibwawo ni MTN buli kyekola kiba kinene. Kiba ky'amaanyi. Kiba ky'amaanyi. Kale nga tumba umba Mildred. Kansoke ne Moses. Muda kikange mu matumba umba. Yes, sir. Yes, sir. Bingi bituyinza okwogera mu Peter ku nsonga aba customers baffe naye mu kiseera kino katugambe bwe tuti Peter nti twagala okusiima ennyo tetuliyinza kusiima bannayuganda kimala omukisa gwe batuwadde okubaweereza emyaka kati giweza 25 ate nga tukyakola ki tukyagenda maaso nabo tweyanze nnyo abakozesa ba MTN nsibulange era nsembyayo okwongera okuggumiza okwebaza kwaffe tweyanziza nnyo buli customer aina line ya MTN webale kuwagira MTN okumala emyaka 25 tusiimye nnyo era tugamba nti fenawe we tubeera wamu tewali kitulema oba mu luzungu nti together we are unstoppable. Mildred Nsinda, Ronnie Moses Lukanga, Sako, Geoffrey Kizito okuva mu company ya MTN. MTN ekuze emyaka 25 walaliku MTN ngokwesa line ya MTN 076-078-077 nyigabunyizi stach 125 hash sawa zino ogenda kubira ngo limwangu za tebalya ebisa tumwananga mamise tubowe sonde bana babakubira naye wegendereza abafere banji baleme ko sante kateke eno esimu yokka yoketeke ndo kukubira kugama ntio wangu de eri 03 12 10 00 yeyo yokka yokka esimu esanyi kukubira okugama ntio wangu dokuba mtim program olutinde yali beti betambude mbade naba MTN bajye kuzimya 25 sija kubanga score wano aikatonda kuma 7 7.